Kaakati omukyalo ono aleese awusigalo ewaka. Awusigalo gw'aleese bamumuwadde okuva ku kyalo kye kwennyini kwava omukyalo ono kwe bamuzaala. Naye awusigalo ono akamanyiro k'alina asobola n'okukwata ekigere n'akiteeka ku mutwe gwa bboosi we. Asobola n'okeera ku makya n'amubuuza owange anti ekiro ggwe ne anko mwakoze eki? Bye mwakoze byabadde binyuma? Ono awusigalo emmanyira gy'amanyiramu ya 228 si 226 kwegamba yeyongerayo n'emyaka emirala 2 mu maaso. Wuliriza nga sinaba kutuusako vidiyo eno nkusaba ogipereka like etambule tuke ku buli muntu. Kakati mmwe abali babaddeko n'abakozi abali babaddeko ne ba awusigalo, kiki awusigalo wo kye yali akugambe n'ogamba naye mu butuufu omwana ono amanyiira? Ono awusigalo ng'amanyiira ng'alinganga kwegamba ayogera ne muto munne. Oyinza okugamba awusigalo ono ye bboosi kumbe yazze okukola. Owulira omukyalo ono ng'agenda ayagala omukozi ng'agambako ko ku maama we mu kyalo ng'amugamba nti maama osobola okunfunirako kaakawala ne kajja ne kannyambako keene ewaka ku mirimu. Omukyalo ono abadde yaakazaala nga nakawere kati n'agamba maama we bamufunireko kaakawala mu kyalo eyo akanajja kasobole okumuyambako ku baana kubanga agendako atasobola kulabirira abaana, kulongoosa waka, kufumba ate ng'alina okugenda okukola ki? Ng'alina okugenda okukola. Maama we n'amugamba nti waliwo wanene akawala ke baŋŋambako ko gye buvuddeko nti kaagala okukola era bwe kafuna omuntu akatwala e Kampala kasobola okukola. Ngenda kugendayo ko njogeremukko ne bazadde baako ekana bakakyayagala okukola. Ogenda kunsindikira transport kajje e Kampala oba bakaleete. Omukyalo ono ng'agamba kale maama tewali buzibu. Munnange awusigalo nga bagenda bamutuukirira akawala ako nga bakatuukirira nga bakagamba nti munnange gundi ayagala ogenda omukolere omumanyi? Nti mumanyi ayagala ogenda omukolere ewaka ayinawo abaana 2 nakawere ayina okukola kwegamba ogenda omuyambeko ko okulabirira abaana akulongoosa waka emirimu gy'ewaka emitonotono ajja kuyisa bulungi ajja kuwa akasente bulungi ng'akawala kagamba kale tewali buzibu kankole ki kaŋŋende mumukolere. Nga omukyalo ono aweereza transport nga batikka kawala kano ka awusigalo nga bakaleeta e Kampala. Kati akawala kano we bakaleeta e Kampala kalina omulenzi gwe kabadde koogera naye ng'akakwana naye ng'omulenzi baakukyalo kye kimu. Kati boyfriend waako oyo nga tekagendangako we kumulaba nga bw'omanyi abavubuka bavudde e Kampala n'agendako ko mu kyalo ndowooza okulya ku nnaku enkulu n'akwanayo akawala. Kati bw'akakwana ne baba nga boogerezeganya ku ssimu naye nga boyfriend bw'akagamba nti mbeera eno gindi nga tekamanyiiyo. Kati chansi yake ey'okujja e Kampala ne kagamba kasita nzize e Kampala okukola mu bye ŋŋenda okusooka kwe kusooka okukyalira ku boyfriend wange ekimuleese kukola obwongo bumuli ku mulenzi. Wuliriza ng'akawala katuuka bulungi nnyo ewaka nga katandika okukakkalaba emirimu gyako. Kabadde kano ka awusigalo tekanabadde n'okuweza wiiki nnamba nga tekanabadde n'okuweza wiiki mu maka gano nga kalumba boosi waako omukyala nga kamugamba anti nina kye mbadde njagala okugamba k'omukyala ŋŋamba obadde ogamba ki? Nga kamugamba anti birthday yange egenda kubeerawo ku Sunday mbadde njagala ongulire keeki nsobole okukuza birthday yange. Boosi wako ng'akabuuza ng'akagamba gwe ayagala okukuza birthday tonnabadde n'okufuna omusaala tonnabadde n'okuweza wiikisi 2 ng'ozze wano okukola kyokka oli mu kwagala kukuza birthday keeki ogenda kugiguza ki? Ng'akawala kamugamba nti osobola okungulira keeki gwe n'oginguliza n'enkuza birthday yange. Boosi wako ng'akagamba oba oyagala kugula keeki lindako bw'onaaba ofunye omusaala. Nga kamugamba kale tola ku zange ze nkolera omwezi gwe kuba ongulira keeki then balance ojja zitemako ng'omwezi gutuuse. Ng'omukyala asirika ng'agamba kale nja kulaba ekyokukola. Kati nga mu butuufu alabira ddala awusigalo ono atandise okumumalako ki?
okumumalako ebyewungula. Omwana tanabadde n'okuweza wiiki waka atandika atya okwagala okukuza birthday ng'olwo luggwa. Kaakati aba tannaba kugula birthday kubanga akawala kano kaamugamba birthday yake egenda kubeerawo mu nnaku nga 2-3 mu maaso. Okiwulira? Kaakati aba ali awo nga kausigalo kano kennyininyini nga kamuluma nga kamugamba, anti ojjukira keeki gye nakugamba okungulira ku birthday yange nti ye njijjukira. Birthday yange eyo mbadde njagala kugikuza ne boyfriend wange. Ng'omukyala agamba, ogambye eki nti ye birthday yange eno njagala kugenda kugikuliza wa boyfriend wange. Amazaalibwa gange njagala gakuza ne boyfriend wange. Ng'omukyala abuuza ka ausigalo kano akawala nti boyfriend wo ki? Gwe yaakajja mu Kampala? Gwe yaakajja eno okukola? Wafunye ddi boyfriend gw'ogamba gy'ogenda okuliza birthday? Ng'akawala kamugamba nti boyfriend wange oyo tubadde tweyagala era tubadde twogera yadde mbadde mu kyalo. Wabula obuzibu obuliwo gy'abeera simanyiiyo. Nga anti wakaakabuuza obeera otya ne boyfriend nga tomanyi we gy'abeera? Kawusigalo nga kamugamba nti anti abadde ajja buzi eyo mu kyalo gye twekwanira ne tuwanyisinganya ennamba z'amasimu. Naye ekitundu gy'abeera abadde yakindagirira nkimanyi mu mutwe. So n'olwekyo nsobola okukola ki? Osobola okundagirira nze ne ntambula mpola mpola ne ntuuka. Kati ka ausigalo nga kagamba ono anti waako oba boosi waako akalagirire butya bwe kayinza okutambula okutuuka ku boyfriend waako. Omukyala ng'agamba ne bannaage ono omwana amanyiira. Wegamba nze nkulagirire ekitundu boyfriend wo gy'abeera. Kozi yakugamba abeera kitundu ki? Mbu yakagamba abeera mu kitundu. Abanayira bate bwe nnerabira ekitundu kino. Ekitundu bannange kinvudde mu mutwe. Boyfriend gy'abeera kinvudde mu mutwe mukama. Kinvudde mu mutwe. Kinvudde mu mutwe munsonyiwe. Boyfriend yagamba kausigalo kano gy'abeera. Kati ekitundu ne kakikwata mu mutwe kano akawala. Kati we kabadde kagamba boosi waako gwe kayita anti akalagirira ekitundu kino kayinza kutambula katya okutuukayo. Kati ko bwe kanaba katuusaawo wennyininyini mu ekyo ekitundu kajja kumukubira essimu akalagirira ennyumba waakola ki? Akalagirira ennyumba mwasula. Omukyala ono boosi n'agamba naye ono omwana amanyiira bannange. N'asirika teyakazzeemu n'atambula butambuzi n'akola ki? N'akaviira. Kakati enkeera waalwo jjukira kaamugamba kaagala keeki. Essaawa zino kamugambye kaagala kgenda birthday gikuliza waani? Wa boyfriend. Kawusigalo kano tekanabale n'okuweza wiiki nga kakola mu maka gano. Katandikiddewo dda okuyoya ebya boyfriend. Kakati enkeera madaamu ono ng'akayita omukyalo ono boosi wako ng'akayita ng'agamba nti gundi jangu nti naye kankubuuze, wajja kukola wajja kugenda mu ba boyfriend bo? Ekituufu ddala ekituufu wajja kukola ki? Wasooka n'oŋŋamba oyagala kuza birthday. Tonnabadde n'okukola emirimu egiweze omwezi omulamba gw'oyagala kuza birthday. Ekyokubiri mb'oyagala kgenda birthday ate jjukuliza wa boyfriend wo. Tomanyi na gy'abeera, omanyi kitundu, ate oyagala ssebo nze nkulagirire oba ndowooza nkurekere nako nkutuuse wa boyfriend wo gy'abeera. Akamanyiro nno okasussizza. Kaakati tolina gy'ogenda kulaga. Birthday togenda kugikuza naye wa boyfriend wo togenda kugendayo. N'abikagaana completely. N'akagamba siddamu kuwulira ng'onyumya ku kigambo birthday na boyfriend. Totawaana. Sooka okole emirimu. Bw'onaakola emirimu n'oba nti ng'otukodde bulungi emirimu nze nsobola okukuliza birthday yadde tokutte ku ssente zo. Naye essaawa zino tisinabadde n'okulaba enkolayo. Ogamba nti oyagala genda kukuza birthday wa boyfriend wo. Wajja kufumbirwa oba wajja kukola? Kaakati sigeza ne nkulaba ng'olinnyeeyo n'akangula eddoboozi. Bw'akangula eddoboozi engeri gye kaali tekamanyi wa boyfriend kaabivaako. Naye mujjukire kaline kana kaawusigalo kalina ennamba y'omulenzi. Kati ndowooza y'omulenzi
abaali takimanyi nti omuwala ono yajja mu Kampala mwali. Ndowooza nga tekannaba kumugamba, kubanga singa abadde akimanyi boyfriend ono yandibadde yakalagirira ddala ng'onookwera beeraba. Munnange bano ababiri Awusigalo ne Boosi anti nga basooka bakulungula ennaku eziwera nga teboogera. Akawala nga Kawusigalo nga kasooka kasiba emitaafu egisooka n'egisembayo nga kagamba sigenda kuddamu kwogera na mukazi ono. Omukazi ono annemesa atya okugenda okulaba ku mulenzi wange, annemesa atya okuza birthday ne boyfriend wange gwempulira gwenkola ki gwenjagala mu mutima. Nga basooka bamala olunaku olusooka teboogera, emirimu kagikola naye nga kamuyitako buyisi. Nga bamala olunaku olwokubiri era nga teboogera, emirimu kagikola kamuyitako buyisi. Nga bamala wiiki nnamba ne bagiteeka wali nga teboogera. Awusigalo tanyega Boosi, Boosi tanyega Awusigalo, bonna nga beetunula bati balinga bajja n'abajja mu nnyumba. Naye nga ki ekireeta ekyo? Kukagaana genda waani? Kukagaana genda wa boyfriend waako. Kaakati ba Awusigalo bantu bazibu nnyo. Ne bw'okeera ku makya gwe n'ogamba nti omutaddeko security oli kumukuuma, muganda wange tolina ky'osobola kukola. Oba okuuma Lubugonga Lubaale mubbe. Omukyalo ono atambula n'agenda ku mulimu n'akola. N'aleka Awusigalo ono ng'alina abaana, yalina okulabirira abaana ewaka, alina okubafumbira, alina okubakolera buli kimu n'okulongoosa ennyumba. Ye madamu n'agenda n'akola ne taata ow'omu maka. Taata ow'omu maka bino sigenda bimuteekamu kubanga ye talina wajjira, talina waalabikira. Kaakati Awusigalo ono oba yakoze atya? Oba yakikoze atya? Nga Awusigalo yebbirira ng'akwata abaana ba Boosi be abaleka mu nnyumba, ng'atindigga olugendo akubira omulenzi ng'amugamba nti munnange bebi nti wangi okimanyi nti ndi mu Kampala naye nina bwe nnabadde nazze okukola. Kaakati mbadde njagala kukulaba naye njagala kukulaba obudde nga butonotono kubanga nina abaana bendabirira eno ewaka. Nga boyfriend amugamba nti tewali buzibu, nze kennyini kanfune wano ka booda nzije nkukime. Nga boyfriend afuna ka booda ng'ajja akimaka Awusigalo, bw'ajja akakima ng'akatwala ewaka. Nga beesapata abaana ba Boosi we abalese eno mu nnyumba bokka. Awusigalo ono bw'amaliriza okwesapata ne boyfriend nga alinnya akapiki nga kamukomyawo ewaka. Agenda okutuuka ewaka nga Boosi tannadda ng'abaana mwebali mu nnyumba nga bwe yabalesse, ng'abaana bwe batyo bakola ki? Ng'abaana bwe batyo bwe bali. Eky'omukisa omulungi yabasanga beebase oba baakaaba ne bava mu kukaaba ne beebaka, nze nange simanyi, naye abaana yabasanga beebase nga Awusigalo asirika. Awusigalo bw'asirika ng'atandika Boosi ng'akomawo madamu nga banyumya biki bazzeemu okwogera. Ne Awusigalo oluvannyuma lw'okulaba ku boyfriend we atandika okuddamuko okufuna ku maanyi agasobola okufulumya ekigambo. Kaakati Boosi aba ali awo ng'akasimu kavuga. Olwo akasimu kagenda okuvuga, wayiseewo ndowooza ennaku zabadde nga 2-3. Akasimu ka boyfriend nga kavuga ng'akuba nti ogamba otya kikwano? Nti ndi bulungi. Ogamba otya? Watuuse bulungi? Nga Awusigalo agamba nange natuuse bulungi. Boosi ng'agamba lindako, watuuse bulungi? Wabadde ovaawo? Wabadde olagawa? Nga boogera asiriikirira. Awusigalo bamala okuva ku ssimu nga Boosi wamubuuza, oyo abadde akubuuza nti watuuse bulungi wabadde ovaawa? Nga Awusigalo amugamba nti ono boyfriend wange naye talina nnyo gundi, muveeko. Nga kabibuzaabuza nga Boosi asirika. Kakati wayitawo ebbanga ndowooza lya wiiki nga 2, Awusigalo ono atandika okuwulira ebikyuka ku ye. Kati ndowooza ebbanga lyabadde eyagala ne ka boyfriend kamufunyisa olubuto. Nga Awusigalo alumba mukama we madamu ng'amugamba, madamu olina ku buno obuntu obukebera. Kati teyamugamba nti olina ku buno obukebera embuto, yamugamba olina ku buno obuntu obukebera. Mbadde njagala kwekebera, mpulira seetegeera. Boosi we nga mubuuza oyagala kwekebera ki? Amugamba njagala kwekebera naye kale bireke ebyo tubiveeko.
nga usigala ate abivaako. Kati boosi ye n'amanya nti omuwala ono ayinza okuba nga ayagala kumukebera ki? Ayagala kumukebera lubuto. Kyava amuyita n'amugamba gundi jangu nti obadde ogamba kukebera lubuto? Kale kaŋŋende ngula akantu akakebera naye ogenda kumbuulira olubuto luno walufunye otya gwe omuntu abadde tava waka. Kati ye boosi nga takimanyi nti awusigala ono abadde atera okuva ewaka n'agenda abaana n'abaleka mu nnyumba. Kati okumanya akawala kano kasiru nga kagamba boosi nti munnange boyfriend wange yankubidde essimu naŋŋama ŋŋende mulabeko, nalese nzigaddewo bulungi ng'abaana beebase nabalese beebase era nabasanze beebase nga bwe nabalese we nabasanze ne ŋŋenda ne mulabako. Mu kifo ky'omukyalo ono boosi okuyomba yakutte bukwasi ka pregnant testing akebera ka awusigalo kano agenda okukakebera nga kituufu kali lubuto. N'akagamba ensawo y'omanyi weeri nti manyi weeri, paakinga ebintu by'otambula onviire, bw'olimanya ky'oyagala mu bulamu n'ekyoyagala okukola olidda n'ogenda, olidda n'okola oba olifuna ewala n'okola, tambula onviire ng'akakwatira transport, ng'akateeka ku bbaasi, ng'akubira abeewaabwe nti ono omwana wammwe akomawo kyokka ali lubuto. Tannaba yadde n'okumala omwezi ku mulimu eno gye yajja okukola yafuniddewo eryamugema. Omukyalo ono agamba talabangako ku awusigala amanyira ng'oli. Ebintu byokka bye yamuyisaamu ng'oyinza okugamba awusigalo ye boosi, ate boosi ng'oyinza okugamba ye muwala wa awusigalo. So n'olwekyo byebyo ebiri ku sayidi eyo. CEO Michael Uganda YouTube channel kwoli. Mwebale nnyo okuba nti ate mugoberera beekumira ku mukutu. Mwebale ku subscribinga saako n'okuba nti ate mugoberera n'okuba nti ate mu following. Mbaagala nnyo. Omukama Katonda abankuumire abankolera obulungi obutagambika. Mbere bulungi. Mweraba. Peace and love.